Okay, abali kusakata vibes nze DJ Senior B Remix uzadi manyiga mgongo yaliko kamera wesimbyewo oyagala kwesimbawo oli wa kibiina ki ojja kwa independent omanyi ogenda okwesimba ekifo kyogenda okwesimba mu kibaddewo oba kipya ekitundu kyogenda okwesimbawo kibaddewo oba kijjawuzi kibadde kikyali kitono nga kifuuse kinene mwababadde mu butawuni bufuuse cities mwababadde mu municipality simanya zibeera councils ezifuuse municipalities are becoming cities. Municipalities zifuuse cities. Then zifuuse town councils. Town councils zifuuse municipalities. Alright. So changes nyingi. Byogenda kwesimbawo omanyi kyogenda ku representing. Banaye abantu banyi mujja mu position ezenjawulo. Omanyi obuvunanyizibwa ba position yeyo. N'ekibuzo kijjawo buuza buli muntu gwenkyaza wano. Naye time yaabwe ejja era nange wendi mbalinze no problem. Subscribing eno gye bayita Sakata Vibes, sharing link eyo wereza muno. Of course nze DJ Senior B Remix uzadi tuba tuze na another very big way. Tula wetegereze ulide ensonga zino. Bwobanga sigwanyumiddwa waliwo ayagala okunyumirwa muwereze ka link yako ajja bitegeera. Naddala abagenda okuvuganya oba mu abagenda okubira abavuganya campaign. Osekere kintu ekyo. Wano tuli ne ahimbisiwe Gracious. Mugabi. Erinnya ndyogedde bulungi. Byogedde bulungi ssebo. AKA Mugabi. Ne Mugabi zisoundinga ngali Abaganda ate accent yo si Abaganda. Ndi musajja gwe bazaala mu ssaza lya Ssaabasajja eri Kooki. So bweri ulikika ngeri ekiganda tekirina nnyo kukwewuunyisa. Tekirina buzibu. Sebo manyi n'amasaza ga Ssaabasajja. Wajje banzaala. Onsanyusiza nnyo bigenda bitya? Bigenda bulungi. Mwebale kugezaako kulaba nti abantu baffe bamanye ebigenda mu maaso. Mwebale kusiima. Muteekawo embeera okulaba nti decisions ze banakola zonna zibe nga zigasa Uganda yonna. Exactly. Si bantu sekinnoomu. Exactly. Era mwebalire ddala omulimu. Amina. Otera n'obulaabulamu obulazeewa? Ntera okubeerako eyo Soroti. Nga ndi minisita avunanyizibwa ku byemizannyo ku ssomero. Ku East African Civil Aviation Academy. Soroti. Naye abasinga mugimanyi nga Soroti Flying School. Okay. Nga nina emirimu gye nkwasaganya eyo. Okay. Egy'obukulembeze wano na wali. Alright. Since oli mukulembeze naawe eyo oli mukulembeze mu ssomero eddamba ate erisomesa abantu bali globally recognized tugenda batuyamba bulungi nnyo ensonga zigenda okukkanyaako azijja kubaza amaanyi nnyo. So tunuulira wetegereze kakkana understand oba omuntu watudde alaba mukaaga nga gw'olaba mwenda tomukaayanya kuba naye tagenda kukaayanya efiga esigala eri emu. Thank you so much. Tugenda tunuulira abayimbi lwaki bayingidde politics era kiyamba ki kirina buzibu ki. Tugenda tunuulira banaasobola ng'abayimbi okuyisaawo ekisinde kyabwe ekya entertainment okulidinga eggwanga mu bifo ebyenjawulo. Era tugenda tunuulira ebifo bingi ebikyusiddwa ebikuziddwa nga ogaye nti ezibadde municipalities zifuuse cities ezibadde town council zifuuse municipalities. Wetuba tutandikiraawo Entebbe eri mu lukuubo olujja okufuuka city eri seti yetegese kati webale nnyo olw'ekibuuzo ekyo. Wemba wakwogera amazima eri abantu nsuubira mu decisions ezimu ze bakoze kyavudde mu lulimi olunyaanyimbe kye bayita political gerrymandering. Okutematemamu obubuga for political benefits of either individuals or political parties. Mu bino abantu abatulaba bantu bakulu era bantu bagezi bamanyi ani afuna mu mbeera eno. Nyinza obutabagamba nti kino ne bwekiti kiri bwekiti naye nga okwawulayawulamu obubuga nsobi nnene nnyo at this moment in time. Ndowooza waliwo ebintu ebitaagobereddwa bw'oba ogaba city status tuli required
okuba kw'ebintu bye tuconsideringa, for example amount of money gye mu collectinga ng'omusolo oba mu local revenue mmeka ze mu raisinga omugendo ofuula ekibuga mmeka ze musobola okuraisingawo okutwala emirimu gy'ekibuga mu maaso nga temunaddukira mu central government okubagamba nti bannaye kino kigaanyi mutuweeyo kasente. Kati kyekyo ekibuuzo ky'olina obuuza oba buli munnayuganda yenna atulaba amanye nti ekibuga kyendimu waliwo abali Soroti, waliwo abali Mbale, Masaka, Moroto, Arua, Gulu, Entebbe naffe omwaka ogujja if all goes well naffe tugenda fuuka ekibuga. Weebuuze nti sente ze mukolektinga n'emirimu ekolebwa mmeka ze mukolektinga era singa muba bakudipendinga ku ezo in case biki bye muyinza otutuukako. Mufollowing ebintu ebiringa trade order naye ndowooza bw'obanga okyali mu kibuga ng'omuntu atunda ebyennyanja, atunda ennyaanya, atunda amatooke, osobola omusanga katugamba omusanze Katabi, ogundi atadde akakiyosike ku luguudo awo ku airport stage, ntera obbulabawo bwa mobile money, n'osanga nga waliwo court of judicature kati nga omaaso awo waliwo container. Ekyo ndowooza kiba tekireeta kifaananyi kirungi mu site, naye ng'ekintu ekisinga okuba ekyekikulu ekyobukulu mu site status tutunuulire ku kifaananyi ekyokulabirako. Tugenda kwogera ku kyotera gye baasuumuusa emyaka egiyiseeko emabega eyo, naye bwe baamala ogyawulamu nga bagikutula ku laakaayi yagenda osanga nga baagiwa obukadde bwali 600 yonna kweyina okuddukanyizibwa some years back. Kobo obukadde 600 baganda baffe abali abatulaba abalina kasente bamanyi nti zigula na V8 eri modern. Nzito kitegeeza abantu emitwalo nga 18 abali mu constituency sente zoba wadde okubalabirira tezigula na motoka emu erabika obulungi. Nenga abo abantu beetaaga okubeera abakyala beetaaga okugenda mu malwaliro nga waliyo ebikola bulungi okuzaala, abafunye embuto beetaaga antinento, abavubuka basuubirawo projects ezinaabayambako okufuna ekigulira magala eddiba. Naye nga ku bukadde 600 fenna amasomero gasuubira okuddukanyizibwa kuba amasomero gano aga government agali mu municipalities zikola kinene nnyo okubaako funding gye zikola ki districts okubaako funding ezikuŋŋaanya mu ngeri y'okuyamba amasomero ago and even taking part in designing policies. Kati bwe tubanga kati ekyo nga kyenkwadde nti kyotera bagiwa obukadde 600 nga bakagidividinga naye nga waliwo requirements ne population abantu eyeetaagibwa. Kati we bagamba nti Entebbe municipality erimu abantu 20,000 n'ogamba kati bawe city status, waliwo ebintu oluusi byolina otunuulira nti cities zino zigenda kudipendinga nnyo ku kyetwandiise national cake oba cake fenna gye tutoolako national budget. Uganda olwaleero GDP gross domestic product ey'eggwanga eyimiridde ku billions 33 eza dola. Kati njagezaako nkomparinge naye banywanyi baffe abatwetoolodde. Kenya yesinga okuba ly'eggwanga erisinga okuba obulungi lirina GDP ya $100 billion ekitegeeza ekubisaamu eyaffe emirundi egiwerako. Giwerera ddala. Tanzania mu East Africa ly'eggwanga erikwata economy ey'okubiri after Kenya. Tanzania erina GDP ya $66 billion. Tanzania erina 66, Kenya erina 100, Uganda erina 33. Ekitegeeza mu abo twandibanga mu byenfuna ffe abakyaliko wansi. Kenya erina ebibuga 4 cities. Tanzania erina ebibuga 6. Uganda gwe bakubisaamu emirundi emiyitirivu oyine kati okoze ebibuga 215 wobigata tebereza. But Entebbe eyaffe Gulu Masaka Mbale bagiwadde, Mbalala bagiwadde, Jinja bagiwadde, Moroto eri mugoberera, Soroto eri ku luguudo n'ebirala bannayuganda babimanyi. Kati ffe abasinga okuba
abankuseere mu lisiti gye nkuwadde abaavu abanaku ekyobunaku tuli bannayuganda tuba twekotoga sirowooza ntugambe nga tuli baavu of course tetuli bulungi abasinga abali ku ddaala ng'eryo ate fe abali mu kuteekawo cities 15 naye nga zino cities 15 ekyokulabirako okimanyi bulungi nti Kampala Capital City Authority erina amasomero n'amalwaliro geddukanya kituufu kitegeeza bwe muba mugenze ku ddaala lya city the quality of services ezimu ziba zirina kukyuka ne funding erina kweyongera n'ebintu ebimu kati ng'omusolo encollectinga y'omusolo tax policy erina okukyuka n'ensonga y'obukulembeze ejja kukyuka kuba waliwo requirements nti kansala bw'oba wakubeera kati nga wa city era bw'okola okunoonyereza ojja kimanya nti bakansala baffe abalungi ennyo ab'entebe ennyingiza yaabwe si yemu neyab'e Kampala era bw'osinkana kansala w'e Kampala akwegombya okubeera kansala kati bwe muba mufuuse status city if you get the city status kitegeeza nti n'ensasula y'abakansala baffe ejja kuba erongookako era ebyo byebimu ku biri ku positive side of the city status nti kansala owa city ensasula yebeerako yanjawulo n'alawensi z'oluusi naye mu city eno ng'oluusi n'abantu betulimu ne bakansala betulina ng'oluusi bakaaba ate ng'oluusi bakama baabwe nabo balina ensonga ezirimu omuzinzi lwaki bagamba tetubawa kimala olw'ensonga omusolo gwe tukolekitinga tegumala kati bwe babanga of which it's very true kati bwe babanga bagamba nti omusolo gwe tubawa omusolo gwe tukolekitinga tegumala ensonga lwaki tetubawa alawensi zammwe mu tayimu omusaala gwammwe tegugira mu tayimu sina mungi kati tugenda fuuka city mu mwaka nga gumu okuva kati naye nga eyo city egenda kujja ne requirements ng'ezo zirina tuukirira kati tulina okwebuuza ebibuuzo kati gwe omuntu wa wansi atunda ennyaanya ekatabi mu katale mu kitoolo oba ennakiwogo oba ekigungu ng'osuubula byannyanja oba obadde osasula musolo gwa 100 buli lunaku gujja kgenda 7 because we have to meet certain standards as a city. Kansala wa city tebamusasula nga kansala wa municipality oba wa town council. I would wish you interest yourself okole okunoonyereza ku kintu ekyo. Waliwo n'ebintu ebingi bye tusuubira ebijja okukyuka. Oluusi tusanga nga we have some issues. I think municipal council ebadde ekoze nnyo okulaba nti divisions zonna zibeera nnyonjo mu bintu bya kasasiro. Nange era bw'oyogera nabo bakugamba akasente tetukalina n'akamafuta tetukola ki tetukalina agatambuza kasasiro omusaala gwo kagubule naye n'amafuta gakoze eki gabuze kuba nabo omusaala bandirindako naye amafuta motoka tezirinda ne kasasiro okuwunya tejja kulinda naye ate ebintu ng'ebyo bwe banga ebadde challenge. What are we really going? What are we prepared for? What have we put in place? Ebigendo tuyamba obutagenda mu buzibu obulinga obwo. N'ekirala ekisinga okuba ekya tabbu naddala kuba honorable members of parliament abaffe ndowooza bwe baba basalawo zino dividing constituencies and municipalities oba nga bazipromotinga waliwo ebintu oluusi abantu baffe batateeka mu nkola era kwe kusaba kwange eri bannayuganda nti bwe tuba tulonda tuleme kulonda gundi okuba yampadde kira 2 ez'akawunga mu mbeera ya coronavirus. Tulonde omuntu agenda akiikirire interests zaffe atunulire ne ku kifaananyi ekisinga okuba ekinene ekya Uganda ey'omu maaso. Kuba ebiseera ebisinga bano abantu abeesimbawo abakola decisions ng'ezo nze nyina endowooza nti be batusinga obugezi kuba bwe wojja mu bantu 100 bw'ojja ne weesimbawo kitegeeza olina kyotusinzeeko naye ate bwe mugenda ne mukola decisions nga
Uganda yalina districts 62 kati tugenda mu parliament ejja bagamba egenda kubeeramu ababaka 527 nga n'eggwanga erisinga okuba erinene mu nsi terina parliament yenkana bwetyo. Bali kuzimba multi-billion parliament chambers mwe bagenda otuula naye nga tulowooza ekizibu kya Uganda ate kwandibadde kugaziya parliament kwandibadde ku addressing issues like youth unemployment because actually in my opinion I think we are even creating more problems by creating these cities. Creating cities is a very nice thing. It's a sign of progress. Kiraga nti population ezeyeyongerako, kiraga nti there is a need to create more administrative units to make services get closer to the common man. Naye mu mbeera ng'eno kitegeeza nti singa Entebbe municipality ojawulamu oba ogipromotinga kati bakuliyetinze 46 sub counties. I hope you are aware. Amagombolola 46 mu Uganda. Naye nga mwaga amagombolola bwebange mu ddwaliro tebaddeeyo ddagala. I think I would love to get a clear explanation. Kati ligenda kuvaawa nga funding ebadde nkyamu n'amalwaliro amatono agabaddewo eddagala libadde terituuka. N'amalwaliro amatono agaliwo eddagala libadde terituuka. Buli wootekawo egombolola buli gombolola erina okuba n'eddwaliro eryayo. Not necessarily that. Naye buli woteekawo egombolola waliwo projects ng'egombolola erina okukola. For example, buli woteekawo egombolola lirina taking a good lino giving attention ku bintu ebiri to do with hygiene. Lino kubanga lino motoka za kasasiro ngezo. Lino kubanga lina administrative units oba kuzimba bizimbe offices ngezo. Kati kitegeeza nti oluusi n'akatono akabaddewo akandibadde kagenda eri ate oluusi mukateeka wano. Ate n'ekirala ndowooza ne muteeka bandikyusizaamu muteeka lye bakozesa okukola decisions bwe ziti nti kati bwe bagamba nti oba wakwawulamu nakawa nti ogidividingemu into two nga prerequisite yakuba nti ena population y'abantu 24,000 ate nga yeyo qualification ndowooza ekintu ng'ekyo oluusi tetwandifollowinze twandilookinze at the side of services and what people can gain by dividing that administrative unit. Because the example I gave you in the start eyabadde ekyotera nti bagenda osanga nga kota balina kulwaningira ku 600 millions. Ezo 600 millions nga zirina okutambuza abantu 8,000 kulabirira amasomero, kulabirira amalwaliro, okukola enguudo ngezo, okulima enguudo z'amalamu. Oba balina maybe administrative units balina ozimba, balina okugula emmotoka awo ejja okukola emirimu gya gavumenti etali emu oba bbiri nga ku miliyoni 600 kwe mu beesinga. Ndowooza ba MP baffe ebintu ebimu bye basalawo sikaanya nnyo nabo ate obutakkaanya nabo oluusi bulemu ngiteekawo Abannayuganda bannange kuba si bonna nti babiwagira. Naye ndowooza ekintu ky'okusalaasala mu constituencies tugenda tuuka akaseera n'eyo chamber ya parliament ey'obuwumbi 5 gye bali ozimba nga tekyamala nga tulina zimba ya trillion because tujja kuba tulina ababaka 1,000 naye nga kati twatutte bakuliyetinzewo constituency mu parliament ey'abakadde ngeri abakadde bagenda kutwala ababaka 5 ababakiikirira naye ng'olwaleero abakadde ye waffe mu byalo ffe abamu gye tuva n'entebe gye tuwangaalira abakadde bafuna emitwalo giri 2 oba 3 ebiri between 20,000 and 30,000 buli mwezi. Ate si bakadde bonna kozi nange nina bemmanyi naye ate tebamala zitera okujja kati kweja emitwalo 2 gye bafuna buli mwezi oba 3 bwabawo amafuta g'ettado oba biki that is I think the phrase they used. Kati ekifo ky'okulaba nti n'ekirala kyensaba
sooke nkuzeeko emabega katono. Omubaka wa palamenti ebbanga lyamala mu palamenti erya emyaka 5 bw'ogatta allowances ze in average n'ogatta omusaala gwe n'ogatta n'obuvunaanyizibwa bwe bwakola naye nga buli facilitated by taxpayers money. Omubaka wa palamenti bamuvaluingira ku biliyoni 3 buli kisanja kya myaka 5 mu bintu byonna nga musaala 3 byonna twala tugende ku bumbi 3. Kati abakadde twatuteyo abakadde 5 creating. I hope you're informed about it. Creating the positions za abakadde 5 okukiikirira abakadde. Kati abakadde 5 kitegeeza 333 billions ng'obaze buli mukadde si buli obuwumbi 15. Kati ne weebuuza mu kisanja kimu ne weebuuza nti kati buno obuwumbi 15 singa basobola okutuula ne balaba gino emitwalo gye babadde bawa abakadde baffe 2 oba 3 ne bagamba abakadde katubongeze tubateeke ku mitwalo 7 era bajeti yabwe mugyongeze by maybe 10 or 30%. Buno obukadde 10 obuwumbi 15 tugenda osasula ba MP mu bino na bino tubuteekewa tubuteeke mu general population ey'abakadde, because these are individuals that are going to represent and they are going to earn salaries as individuals. Understand. Naye kati omukadde omuwa emitwalo 2 buli mwezi, ate si bonna, ate tezijjira oluusi mu kaseera n'oluusi tezijja, ate agenza omukiikirira amasasula obuwumbi obuli mu 3 mu myaka 5. Nina endowooza nti singa oluusi tuteekawo puroguramu ezisobola okulabirira abakadde nkati ng'okwongeza kasente ke bafuna buli mwezi, kuba emitwalo 3 bw'ogenda ne mu restaurant ennungi tezigula fish, mwabalya fish mu miiro emu nno sewo mu miiro emu, naye gye bawa abakadde buli mwezi. Ate nga oluusi ebintu bino mbasaagala oluusi kubinenyeza gavumenti. Oluusi I would sometimes love to shift the blame to individuals who design these policies, who come up with these ideas. Nti omukadde tumuwe emitwalo 3 kati gwe omuntu ali eyo atulaba, maama wo oba taata wo singa baba bamuwa emitwalo 3, jjajjaawo olabira ddala, can it add any value? So constituency z'abakadde, I think we would even categorize it under gerrymandering. Nti waliwo obusongasonga awo kuba bagenda kujja mu parliament nga balina ebibiina by'ebyobufuzi bye bagiddeko, ate bwe batuuka mu parliament tetubaze na ssente zaabwe ez'emmotoka ez'okuba waliwo n'ez'okunaabako enfuufu ebasibawa busente buyitirivu buli MP kadde nga 10 gendo nabyo ku nfuufu oba nomala ne bakuwako ne ku nga 20 oba 15 ogende ogule ku mmotoka otambulireko ezo ziba zaako za 4x4 musajja ezo ziba zizo kati ekyo bwe kimala ate nga n'omusaala gujja allowance oba olina ozifuna. Naye mu ggwanga lino eno budget yaffe esembyeyo I think yali ya 40 trillions or 42 still informed bulungi for now, but 72% of the budget that 2020-2021 budget y'eggwanga gye basomanga enkuba etonnya ebitundu 72 bigenda ku like continuous expenditure, wages, salaries, ebintu bino, training and all that bigenda ku misaala gy'abantu egitagwawo oba bino ebintu ebya bulijjo bye tuspendingirako bulijjo. Omuntu olina omusasula allowance y'omuntu alina ogifuna, training omuntu ono alina okuba trained, things like that. Kati ekitegeeza nti ebitundu nga 27 oba 3 ku buli 100 bye bigenda mu nkulaakulana ku nguudo, mu malwaliro, mu masomero, youth empowerment programs okulaba nti abavubuka bafuna emirimu, women empowerment programs ne elderly programs ezisobola okuba boosting ebintu ng'ebyo. Naye kati ebintu ebiribwa ebityo nga ebitundu 7 ku 100 byonna bigula
bigenda misaala ebitundu 3 byakwekulakulanya kati tutondawo cities 15. Actually in East Africa fe abagenda okubeera ne cities 15 ate nga ffe abamu kubasinga okubeera abankuseeri. Mazima is the bitter truth. This is kino sikimixinga mu feeling yonna. And people outside there know they can do research. They can ask people who are informed, or even Katonda yatuyambye omulembe gwaffe nti osobola for information at any time. We are exposed. You go, Google, get the information. Yes. Tanzania has 6 cities. Kenya has 4 cities. Uganda is creating 15. Tuyina budget yaffe ntono nnyo times 3 ku budget z'abantu bali naddala Kenya. Yes. Eri ku buwumbi 10 obwa dola. Ndowooza kintu kikyamu nnyo. Kikyamu nnyo era kigenda tukosanga bannayuganda. Okay. Naye nga nange nandyegombye nga munnantebe because I feel I'm a stakeholder here. Okay. And I feel I would be happy to see Entebbe becoming a city because waliwo ebirungi ebijjira mu city. But in a situation like this where we have not considered certain things, ndowooza si kirungi eri munnayuganda. Nalowooza nti maybe engeri gye tulina airport, tulina state house eri mu Ntebe, tulina the largest oba the longest beautiful Lake Victoria ring bajeta batya ring eriko beach. Nalowooza nti bisobola tuwa garanti okuba nti tufuna support ey'okuyimizaawo ekibuga nga tunabatunuulira buyambi nga bugambye eri main cake, general cake. Entebe tesingako terina nkizo ku bibuga ebirala ebijja nti yerina tourist attraction erina source of ebyandisobola gya maybe kyensaba abatulaba bategeere bulungi. Entebe siinamu in any way gye ngamba nti bakoze bubi nnyo giwa city, but I'm looking at the procedure, the process and the requirements what it takes okufuuka city. Abali abatulaba naddala abakulembeze basooke beebuuze oba ndi wambaale oba ndi wawa nti sente tusolooza meka mu local revenue. Kibuzo kirungi nnyo. Kati bwe naamala ozimala bagambe what do we need, how much do we need to have service ABC and in place, then ocomputinge kuze mwetaaga neze mucollectinga olabe bw'olaba nga what you need is too much kusinzira ku katono ke mujjayo. Ate by the way tulina n'omuze gw'obubbi saagwogeddeko. We have people who are genetically thieves nga buli kimusala mu maaso mu office ya government ayagala kibba. I think we have heard of corruption here and there. Yes. Obubbi owulira nti municipal council eno gundi bamusibye, ono sijui district health officer bamukutte, gundi ne gundi bamwinterdictinze, so and so bakansala bali mu kwekalakasa tebafuna misaala gyabwe biki. Ndowooza ensonga y'obubbi etukosezza nnyo ng'eggwanga n'ekyo tuyinza okinyumyako omulundi omulala. Naye bw'ogatta corruption gye tulina n'ogatta source of revenue gye tulina n'ogatta ne system zaffe engeri gye zirunningamu n'ogatta the kind of environment where we spend much of our time n'abantu baffe engeri embeera gye bawangaaliramu. Mbadde nina endowooza egamba nti municipality okugidividinga ne muleeta member wa parliament ne muleeta mayor ne mutondawo amagombolola I think this and that. Ndowooza at this moment in time actually we are increasing spending. Actually the reason why the members of parliament are shooting from 427 to 527 it's because of the I think close to 100 or even 100 plus municipalities, constituencies and other sub-counties that were created. Nti kati Entebbe bwefuuka city waliwo administrative units kati nga divisions ezimu zijja kuba tezikyaliwo naye nga I think they are going to have for example Entebbe kanjogere ku Entebbe gyemanyi obulungi tuyina Entebbe the Entebbe city, the greater Entebbe, Kasanje, Busi,
Kajansi, Katabi, kati ng'ezo olina ozigatta okukola ekibuga kimu. Ekyo ekibuga kijja kuba kyetaaga omubaka wa parliament omu ali direct n'omubaka wa parliament omu owa affirmative action oba woman member of parliament. Ekyo ekibuga kijja kuba kyetaaga divisions 2. Ekyo ekibuga kijja kuba kyetaaga mayor, kijja kuba kyetaaga ne ba division mayors. Yes. With that expenditure, and we are already struggling to put services to people, I think to me it wouldn't really make too much sense, but it has happened. Fe tuli bantu oluusi bantu ba wansi tulina kulaba mbeera n'ojournalizing nga bweri oluusi n'ogiwelcominga naye baganda bange abasanyukira Mbale, Gulu, Mbarara, Jinja, Entebbe wa abasanyukira ebibuga. They have good reasons, but if you are to look at the bigger picture of creating these cities, I think it was political gerrymandering, because it comes with a lot of political benefits, which I wouldn't wish to discuss right now. But it comes with a lot of political benefits to either individuals or parties. All right, thank you so much. Tuchatunulira ensonga wano olowooza okuba nti nno member wa parliament wagenda mu parliament afuna akasente akanje nnyo bwe katyo, kyekisisa abayimbi bano okudduka music bayingire parliament? Abayimbi okugenda mu parliament nze nyina ndowooza nti si ssente. Era nga ndowooza bw'oyogera ku bayimbi okugenda mu parliament mu Uganda era specifically tulina okutaaginga erinnya ly'omuntu omu, Bobi Wine, Mwami Kyagulanyi. Mwami Kyagulanyi okugenda mu parliament yagendera ndowooza ku he genuinely won an election. Yawangula akalulu. This is a gamba genuine. I think I have not heard anybody contesting it, by the way. Sinawulira muntu yenna agamba nti twabbibwa. Alaba n'omwami Sitenda Ssebalu naye yakisima yagamba musajja yampangula akalulu. Ate kyendowooza nti kirungi nnyo singa ebyo ebigambo tubikozesa mu byobufuzi, singa Uganda eri wala nti mwami gundi ne gundi ompangudde akalulu nenkukwatako ne mu ngalo olwo oluusi nenkubirako ne kasimu. Ate mu ngeri y'ekintu ekikulu oluusi bw'oba owangudde n'omuntu kiba na beta n'omusemberera gw'owangudde n'ofuna ebirowoozo bye kiki eyali asuubira okukola, ye yali asuubira kikola atya, olabe oba osobola omulala eyali mu kalulu ako Kyaddondo ng'azze naye mu People Power afune kaadi ya People Power bamuyita Muwaddanku Nyingi kanso bamukuba ku luli bamukuba nazze aviire eno kubanga onaavaayo agenda ku kinene. Muwadda yali wa FDC and I think he was a good candidate. He was among those bagezaako challenging. He has the oratory skills, he can really speak. Ate ndowooza ayina that character. Gye ndowooza nti wagenda mu parliament maybe tayinza sembya abantu. Simukubira kalulu kuba simumanyi. Ate naye tamanyi, naye nga ompise kwogera mazima nakyo kyemanyi. Naye yazze kusaba, naye nga ensi emumanyi bulungi. Yali nnyo muntu wa FDC era mu kalulu ka 2016 yali mu kamyufu naye Apollo Kantinti oyo omusango gugwagoba mu parliament era ne kireeta emergency eya Bobi Wine okweimagine ensi neomanya ebyobufuzi. Kati ndowooza bw'alabye weeva eriwo alaba nga ekyaddondo bw'otafuna mukono gwa Bobi Wine oyinza obutakola ki kuba mu byobufuzi. You have to make very clear calculations okulaba nti otuuka ku kyoba oyagala. Ate oluusi abayimbi bano bonna bagenda yita wa Bobi Wine bona omuyimbi yenna wonna waali alina ability mutwala mu parliament. Ebitundu nga 9 ku 10 ndaba gye bayise. Oli mutuufu. Kuba eno mu Yellow Camp ndabayo Mwami Moses Sali, ndabayo Mwami Kazibwe, ndabayo abantu abalinga full figure abagamba mbu bayimbi naye nze sirina luyimba lwemanyi ne bagamba muyimbi. Ye babiri adda babiri? No, she's not coming. She has not expressed any interest, so she's not coming. And I think she akibaze bulungi. Ye was embarrassment. Are you serious? She has spent most of her time on maternity leave in I think US.
Don't say much of her time. Mukazi afuze. Nzijukiza ekirowoozo ekimu kye yaleetako mu palamenti oba pulojekiti gy'akozeewo bwe kukyala. Kuba obulungi bw'omubaka wa palamenti tetutera nnyo era ne bannayuganda abatulaba amasaba naddala abavubuka bannaye. Bannaye ababaka ba palamenti muleme kubasaba ssente. Omubaka wa palamenti alina emirimu 3 egisinga obukulu. Legislation oba okwogerera mu parliament, speaking our ideas in parliament, representing our interests, defending what we want. Noye mulimu ogwokubiri baguyita oversight. Okulabira ewala. Okugezaako okulaba ki ekigenda mu maaso na ngeri ki gye kikosaamu community oba ngeri ki gye kiyambamu era n'awa ne advice accordingly. Omulimu ogwokusatu ayina mandate etuula mu committees n'okuyisa budget, passing budget. Ndowooza ababaka baffe ekintu kwebyo ebisatu bye njogedde gwe basinza okukolako ennyo, gwe basinza okukola obulungi passing budget, because that one they directly benefit from it. Of course you don't pass budget, it's the budget that gye bagenda otoolako ezinakusasula. Naye nga nze mbadde ndowooza kino ekintu ky'okugamba mbu gundi tatukoledde, gundi waliwo kati ababaka ba parliament abamu both in the ruling party and the opposition. Yes. Olabira ddala if it's doing the oversight, speaking on floor of parliament to defend the interests of Ugandans, they have really done a perfect job. Okay. Era nze ndowooza abavubuka ekintu ky'okugamba mbu gundi yatuwaayo 2 tumulonde, gundi aweerera omwana wange fees. Those are personal responsibilities and it's foolhardy, it's very wrong to make a decision on an individual or a member of parliament basing on how many students he or she has helped to pay school fees for. Kikyamu nnyo. Toyinza kukola judgment kunze nga judgment yo gibesinze kukikyompadde nga ate obuvunaanyizibwa bwe mwansindikira, you sent me to legislate. That's why they call it a legislative assembly. Yes. Bagendayo kwogera, it's debate, it's a fight of ideas. Mugendayo to speak. Abayimbi bano balina ideas ezo, balina eddoboozi linatwala ebirowoozo by'abantu, bamanyi abantu kye baagala. Abayimbi right from nze naawe nga n'okuzaalibwa tetunazaalibwa, abayimbi badde relevant nnyo mu byobufuzi. Kati katwogere nga liberation struggle ya Zimbabwe, mwalimu omuyimbi wa reggae mu Jamaica, I think he's a late by now, bamuyita Bob Marley. I think ayina n'oluyimba lwe bayita God Bless Zimbabwe. Kyakola kinene nnyo era ayina oluusi ennyimba zino zetumanyi zitunyumire nnyo, naye nga luli lwakola kinene nnyo okumuteeka mu limelight, amawanga ne gatandika n'okumulaba nga threat. Tuyina abayimbi nga Yvonne Chaka, omugenzi Lucky Dube. Tuyina abayimbi nga Kashif Rindo mu Jamaica, wano omunyonyerezaako ojja kulaba emufaako nga music waabwe yakola kinene nnyo okuteekawo kye bayita liberation, oba okununulibwa. Kati omuntu alinga Lucky Dube, Chaka, they played a very key role that any ordinary person may not play. Nti omuyimbi alina omukisa nti omuntu omumpi omuwanvu owa yellow owa blue owa green owa red onna oluyimba lwe basobola oluwuliriza. Nga nze okujja kwa Bobi Wine it wasn't a surprise to me. Are you serious? It wasn't a surprise to me. He started singing I think when I was a very young boy in primary. But there is no signs of nenga bawulira ennyimba ze, songs like Ghetto, which I think he did with Nubian Lee. Yes. Olulire, it's a song that sounds nice and with a very beautiful message. Nti abafuzi baffe mukimanye twabalonda mutuju ne bamwe abatuyiye. You send them to represent your interests. When they reach there, bagamba bannayo omusaala ne gwe tufuna tegutumala. Nenga omuntu atunda mukene mu katale eyasayo ballot paper eyayimirira mu musana okuwa amaanyi agagenda.
oluusi ne mu ddwaliro gyagenda Panado teriiyo. Omwana we bw'agenda mu ssomero asiiba njala. UPE schools. Oluusi n'okusoma kutandika nga n'omuzadde ezaalimu taziina. Ate nga oluusi singa wali mubaka mulungi mwandifomulating the policies for universal secondary schools and primary schools okulaba nti things to do with stationary biki government esobola okuproviding ebintu ebyo kuba obusobozi government ebulina. Naye buli lyogenda n'olonda omuntu ng'oluusi ebizibu byo tabimanyi bivaamu obuzibu bunene. Naye okujja kwa Bobi Wine sayini zaaliwo eziri abaludde nga bamugoberera mu music. He was always I think he has always been a critic of government. Yes. He has always been playing some good music. Era ndowooza kati mwe abamanyi nnyo music otusinga bamuteeka among the best three. Among the best three mwagwa era ba legends. So kati okujja kwe kwajja na advantages nyingi nti in most cases in politics you have to first you sell your name out. Ensi emanye erinnya lyo naye yali talina tunda linnya mu byera alina otunda temwali mu linnya and he didn't even have ideas to sell out because he had already sold them out years back. So that's why yawangula nnyo ne margin I think yabulula omutwalo nga gumu kanaani bagiyita landslide victory. So tekyanewuunyisa naye bano abaze naye enamba ennene egenda kudda era actually amagezi gempa abayimbi abaze mu byobufuzi nga mweyimiridde ku Bobi Wine bw'obanga obadde topangisa ng'olina amakaago bw'oba obadde olina mmotoka kyandibadde beta ekyapa kyenju n'okikyusa n'okiteeka mu mannya g'omukyala kubanga ogenda kitonda egenda. Politics is very expensive ate ng'ogyeko n'ekyo tukusaba ogendeyo ng'oli prepared for what is going to happen. There are some people we have seen dying after elections olw'okuba ennyumba yagitunda. Pressure. No, depression. Mbadde landlord kati ngenda muzigo nga n'ez'omuzigo tokola ki? Tozirina. Kati abalina ebyapa mbiteeke mu mannya g'abakyala to be on a safer side. Nti embeera ne bw'eneeba ekunyize you can settle but you will not sell the land. Okulaba nti n'abaana bo after even selling the land everything that you have n'abaana bo batandika okubonaabona. Naye nga ag'omuyaga ey'embuyaga that wave that is following him si buli amuli ku ntajja ayitawo. Though him as a person he has a very strong character and he's popular. Mu Luganda kyebandiyise tutumu. And being a tutumu and intelligence are two different things but he's nenga byonna guba mukisa kuva wa Katonda but I think he doesn't possess both. If you analyze Chameleone is ajja kubwa mayor Kampala City Council Sako Ragadi ajja tugambe singa tufunayo oba tugambe Elias Lukwago wakati alimu wa FDC ngalimu FDC n'aleeta Bebe Cool amukubire campaign. Other factors stay constant and amusasudde meka tulagala manyi amulese analesa Elias Lukwago alese Bebe Cool amukubire campaign and tuwagala ba influencer Bobby influences himself. Subira print ofuna challenge ya Bobi Wine. Ekisooka I want to give him my opinion that Bebe Cool cannot campaign for Elias Lukwago. I don't see that happening. It's my opinion. Okay. I don't see that happening. Bebe Cool goes for money. You never know. Yes, but I don't see that happening. All right. However, I see these people campaigning on NRM rallies. These people who are with Bobi Wine. Are you serious? Because a good section of them are financially struggling. Are you serious? The big section of them are not. And ekyo kigenda beera oddi bagenda kwekyusa ku final day. It's because we will not have rallies. By the way, we will not have rallies. It's going to be a scientific election. But if that opportunity was provided, I would see them performing on NRM rallies. Because ndowooza abamu bagenzeeyo for nja kukozesa ekigambo kya Norbert Mao meal card. Bobi Wine is a meal card. So you want to eat? You go the only thing that you can use to access food is a meal card. That's Bobi Wine. You either hold an you either have that meal card
to have access food oba ofa enjala naye ate kibi nnyo nti abamu bagenda kufa enjala enamba esinga okuba ennene ejja kukolerako abantu batono ate nga n'omwami omukulu Honorable Kyagulanyi ku ddaala lyali okugendako eryowa president. I don't know his intentions and I don't know what his handlers tell him semanyi kye bamubalira naye okulaba nze sinafuna kukkiriza nti His Excellency President Museveni can pack his luggage, hand over power. Ade wewe lwakitula sinakiraba. I think very many factors are still in favor of President Museveni. Are you serious? Achayina emikisa mingi nnyo gino wammanga. He's the incumbent kati he enjoys the incumbency nti yali mu office, so you can know how to make things happen oba oli mu office and you can try your best to be relevant. Open a factory here, open a road here, commission a factory here, help people here. You know, in politics, the relevance is so much important. Okay. And he's very relevant. Gamba abantu kulokuna nzija kwogera ku coronavirus ne procedures. Oba oyagala oba toyagala, you will tune in and listen. Yes. And if he makes very good directives in one way or the other, abantu, a good section of people will make a decision that naye omusajja agezezaako tukola ki embeera ena atutaasizzaako tetufudde nga bwe tuwulire South Africa oba biki. So okusalawo kwe kwatuyamba and that would be a genuine opinion. Okay. But on the other side, when you go for campaigns, it acts in his advantage. Okay. Ekirala, we have it's a very big problem in Africa that in most cases we have seen armed institutions like police, like army getting involved in elections. Yes. And I think we have had such complaints from the likes of Mao, Besigye, nga bonna babyogerako n'abantu bangi nnyo, members of parliament, councillors, saying batukubye biki. So should we expect a biblical miracle that this time around it's not going to happen? No. Secondly, we have always Dr. Besigye Electoral Commission yagiyita an institution full of Museveni's walking sticks. Waliyo obutiibwe nga bw'aba atambula gino emiti ife abatambula n'omuggo nga gwe muggo gwotambula nagwo, so abali ye agamba miggo gye. So should we kati atulaba yeebuuza ekibuuzo bwebanga if they were walking sticks like Dr. Besigye said, should we think olwaleero they have turned into angels? Waliyo ba angel Gabriel bali ejo? Not yet. So those are the questions that omuntu wa wansi byalina okwebuuza before making your analysis on who is going to win the election. Ekyokusatu, on a very genuine note, I think President Museveni has tried to deliver. Uganda olwaleero mu bitundu ebisinga biri kati nze agendako Soroti, I need 3 hours to 4 to travel from here to Soroti. Okay. Abantu abansingako ku myaka bagamba Soroti batambulirangayo essaawa 12 okutuukayo neyaluwa, but I think today we have a very good. So you can also genda nodda on the same day? Okay, it means I can leave here in the morning and by the time we clock 7 in the evening I'm back to Entebbe. Okay. Kati ng'ogyeko n'ekyo waliwo n'embeera eno ya coronavirus. I think it wasn't a political situation, it was something that we didn't prepare for. Yes. Kwali kusaba kwa Katonda, kwali kwagala kwa Katonda tusuulako ekintu kino ekikosezza ensi yonna n'eggwanga lyaffe naddala. Naye nga embeera eno yasinze President Museveni I wouldn't call it ogifunamu, but somehow I would call it a blessing in disguise that he has enjoyed the waves, air waves. Okay. Nga teri mulala akola ki yalina otugamba kati weebake kati zuukuka ssaawa 12 beera mu makaago weziwera 12 fuluma ekitegeera. Kati we tuba tugenze mu byobufuzi, omuntu abadde ku mpewo emyezi 7 egisembyeyo nange abadde agondera amateeka g'otulo ge babadde bampa
n'okunaaba engalo ng'ensi tendaba. Ndowooza bwe batuteeka ku kaddaala ke kamu ne bagamba bannaayo ono mulondewo mu democracy waliwo factors z'oba tolabyeko oba tuconsiderinze but I believe he has delivered and then we have a section of people naddala bajjajja baffe ne bakitafa abamu abalina engamba egamba nti tufuna kuki kutulo oba twebaka ku kutulo kati ng'abo be bantu maybe abalaba embeera gye tutaalaba ey'entalo kati nga ye ne bw'omunnyonnyola nti twetaaga kukyusaamu tajja kitegeera n'advantage endala eriwo it's the advantage of funding that you will find even some parties are even fighting to pay bills okitegeera naye we all know nti when it comes to elections in most cases we know the money bags were ziva and those are things that in the current state nze oluusi gye saagala kisirowooleza nnyo mu kumpa ssente nti nkuwa kalulu kange naye nkakasa bulungi ebitundu nga 9 ku buli 100 mu Uganda ebyabavubuka bannange who constitute 75% of the national population bakkiririza nnyo bw'omuwa omutwalo kati takubanja gamba oyo omusajja oyo yankola bulungi nnyo kati bwe mba nga nsobola okusingawo ku nkizo mu bintu bya ssente ndowooza ne bw'oba olina ideas ezisinga okuba ennungi nga gwasinga okuba n'ebirowoozo ebirabika obulungi ate nga bisoundinga practical ensi tegenda ensi eyinza obutakuwuliza naddala eyaleero gye ndaba era babyogera nnyo agamba oyo naye ayogera nnyo ayogera bwogezi balina ekigambo kye bakozesa alina ekigambo naye kikalu webale nnyo so ayogeza malusu just kati aba ayagala nti bw'oba omaze omukuba ekigambo kye kiwooma kwatayo ebbiri okole ki gende weeyiye which I think is very wrong. Nayo the wave of artists abajoyininze ebyobufuzi bagenda kyusa kinene actually already bikyuse. The political terrain in Uganda has already changed. Ekyuse bweti mu 2016 twali tumanyi Museveni ne Besigye e Uganda nga be bantu abasinga okuba politically relevant. Tuli mu 2012 naye ng'olwaleero kati waliwo abantu amannya 3. Honestly, if you're to be honest, in Uganda you cannot talk of politics current affairs without mentioning Kyagulanyi, Kano Besigye and President Museveni. Kati bwe kiba nga kiri bwe kityo kitegeeza nti okujjako omuyimbi ate waliwo n'abayimbi abeesimbye mu bifo ng'abantu abaliyo balina kwesiba bbiri. Waliwo abayimbi people like Geoffrey Lutaya. I'm very hopeful he can win. He has the character and he's from I think a big family that side of Kyotera, family emanyiddwa, so bamulabanga mwana wa waka. Then we have people who are gambling, who are using the wave to think that they can make it when in real sense, in my opinion, they can't make it. People like what's this gentleman's name? Victor Kamenyo, Khalifa Aganaga, ab'emikisa gyabwe egiwangula sigiraba. Besides emikisa egiwangula okubanga mitono, I don't see, apart from going there to enjoy a very good salary, I don't see them making good legislators in parliament. Kuba kati mu parliament wali abantu, for example, NRM chief whip Nankabirwa, opposition chief whip Simujunganda, people like Medad Nsereko, people like Genga Latigo. I think they're exceedingly bright. They actually, even when they are speaking, you really see they are speaking your mind. Nakaseke? What Lutamaguzi Semakula.
I think abantu bamwe abo sibalabamu kabantu people like Agana Gandwat lwakubantu okugenda kwabwe ate it adds value on Bobi Wine kimwongera amaanyi ensi etandika okumulaba ng'omuntu asobola lwakuba ate ndowooza nze mu kumanya okwange ndaba nga omuntu gwagenda okuvuganya naye is highly entrenched nti he may get the headlines mu mawulire ayinza abantu n'abateeka ku bunkenke naye I don't see him becoming a president in 2021 and but I see him becoming a very big threat in the politics of Uganda and I think he has already put his name in the history of Ugandan politics even when nebwana bivaamu oba we are not immortal at some point tujja kufa nebwafa ebyofuzi bya Uganda ndowooza erinnya lya Kyagulanyi terijja kuvaamu ate n'ekirala waliwo abantu abamufunyeemu nga baali tebajja kufuna mirimu nga singa teyajja n'ogamba nti kati nze nali kumpi naye oba nje muvuma nnyo bampite bampeeyo mufuuke presidential advisor kati nawulidde waliyo programs ezigenda ghetto initiative programs billions of money are going to the ghetto. It's an advantage. And who is going to receive that? Who is going to distribute it? No, the ghetto people, I think they have created circles mu ghetto. Abavubuka abaliyo balina obukulembeze government egezaako okulaba nti ebatuukako kati ate awo n'endowooza nti opposition nungi everywhere. It's nungi, waliwo ebintu oluusi bye tutandituuseeko oba bye tutandifuye nga tugenda kumaliriza tusobola kubeera na opposition nga teyagala bukulembeze wali nebeerawo ku guiding nation. Any political power that is sane ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna nga kirimu kitegeera nga kimanyi kyekyagala nga temwakitandika kurecruitinga baddiikuula wabula abakulembeze oba bannabyabufuzi mulina okuba nga mutunuulira state power. In all this that they do you should be looking at state power. So toyinza kuba nga oli mu opposition nga gwe wagendayo kuzanyirayo bwaddiikuula and people will of course not trust you. Every time you stop looking at the state power ekibiina oba okinafuya ate oluusi singa nzikiriza nnyo nti buli oteekawa pressure wabaawo okutyawa gamba naye bwe tukola kino bali bagenda kukola bwetu bwe bagenda twogerako nnyo biki katukole ebintu bibe nga biri mu makubo malungi. So ndowooza opposition is very necessary but I see opposition becoming very relevant and increasing the numbers of parliament. Representatives of parliament. Yeah, increasing the numbers of members of parliament. Putting up a very good fight. But I don't see President Museveni leaving power. And NRM currently erina ebitundu 72 in parliament. Opposition has around 60 members of parliament out of around 500 plus, out of around 400 plus, plus. Opposition erina around 60. Kati kitegeeza they are going to fight so much they can increase the numbers but they may even not beat the numbers that NRM has. Putting very many factors on the table. Nti waliwo ebyalo, let me give you an example of districts like Lakai, Jebanzala. Lakai kyoleeta kyonna kasita kibanga kya yellow bajja kironda. And I think you have heard of we have districts like Chiruhura. We have districts like Ntungamo. We have districts like Kabura, where you may find that maybe the current member of parliament may not be popular for some reasons, but the party is kastokwata flaga ya party bakolachi bakulonda. And in the last election we went for the general election when 27 members of the NRM were unopposed on district chairmanship. Nti waliyo ebyalo nga NRM ogivuganya bakirabanga ekivve eyo mulonde eyo mu byalo that's why it wouldn't be better for us to make a judgment nga tubesinga ku
atmosphere eri Entebbe, Kampala oba ggulu wano mu bibuga nkuba population y'Abannayuganda esinga ewangalira nnyo mu byalo naye nga waliwo ebyalo nkakasa ne ku luno waliwo ababaka ba parliament n'ebyalo ebimu ebigenda okuraisinga ba district chairpersons, councillors nga opposition terina gwereese n'ogwo not because they don't want but because they lack the logistics, they lack the resources to put everything in place. They lack tebalinayo buwagizi ate ng'oluusi wabaawo n'embeera eno ey'ottiisibwatiisibwa ng'okwesimbawo ng'oli ku kibiina ekirala obanga aziza omusango ekyo ekintu kyakirina mu byobufuzi byaffe. But I think 2021 is going to be a very exciting election naddala olw'okujja kw'abayimbi abo. Alright. Thank you so much. Nga tumaliriza ekibuzo ekisembereyo ddala olowooza mu Ntebbe twetaaga representative wa people power oba twetaagamu omuyimbi mu Ntebbe agenda atukiikirire? The prayer of the community teyandibadde kufuna muyimbi, kufuna economist, kufuna lawyer, engineer, pilot oba just muntu ali awo, omuntu wa bulijjo oba educationist. Tulina osaba Katonda atuwa omuntu alina community at heart. Omuntu anaatuuka eri ebisinga otuluma n'abanga byayogera. Omuntu anajjanga n'abeera naffe n'alaba embeera abantu baffe gye bayitamu. Omuntu anajja n'amanya nti ndina ssente zibula. Omuvubuka abadde ali ekikomando nezikola ki? Nezibula. So that waba atuuse eri mu birowoozo ng'ebyo abeere innovative mu ndowooza ye. Abeere innovative mu ndowooza ye. Bw'oba waggyeyo amateeka, for example etteeka nga OTT, etteeka ng'eryo ng'obadde omanya embeera omuvubuka gy'ayitamu oba omanya omugobye ku ki? Ku internet. Kuba kati omuntu asobola okulya ekikomando kitegeeza nti ayinza obutafikisinga GB ya ssimu. Bannantebbe sibagamba nti tufuna omuyimbi naye nga bwe ndaba mu Ntebbe olwaleero race ya member of parliament nze ndaba ekyali open, very open, widely open. Tulina incumbent, tulina Mbwatekamwa and many people bajja. The incumbent is unpopular. For I think list ya Sembo Fuluma, waliwo list bbiri ezafuluma, Hansard performance. Zaalaga nti eyasooka yaleeraga nti mu parliament tayogerangako kigambo yadde okukolola. Member of parliament akiikirira Ntebbe municipality. Tayogerangako kigambo mu parliament. Lowooza olutuuka eri oba bakuteeka omumwa bakuteeka supagulu ku mumwa kyesimanyi naye nga oba basimba layini kati nga gokuta olupapula abalisoose mu maaso beboogera nebagamba kati kusalira awo mwe mujja enkya n'enkya n'ojja leeti simanyi adono procedures kyowiza bayitamu omuntu okwogera wali kusubmittinga views ze. Buli speaker buli muntu amuwa ndowooza oba zitera kuba ddakiika 2 oba 3 ntera kulya 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes ntera kulya wagala. Kati tulowooza owaffe alina olutalo olw'amaanyi ne Kadaga tamukkiriza kwogera. Kati ali eyo akyebuuse oba lwaki ate kati eno yafulumye naye ku 0.6 yabadde ku 6.6 naye 6.6 according to the average there was nobody with 0 because 6.6 kitegeeza nti mu parliament at least we have ever stood to say either yes or no. Wakili nali ngambyeko yes era yagamba yes tulijokwatako. Kati ndowooza zijja mu bintu bwe bityo n'ebintu bya OTT bwe bityo ogamba yes oba no. Waliwo debates ezimu kati eyo 6.6 yagira mu bintu bwe bityo naye I think she is unpopular. She has not done she has not performed according in 2016 she said Munonde, the former member of parliament, Honorable Muhammad Kauma, nti eyaliyo yali takwatagana bulungi na regime egabula n'agamba eri ku table ku mmeeza gye bagabanira ssente nze ntuulayo yakyogerera mu lugonja awo njatuukayo
eri gye bagabanyira nja tuukayo mbasakire bwe mala obbasakira zikulukutenga zijjawa ziyiike newaffe Entebbe kati mwami mukyala tumusiime nga tetuziraba n'emirimu nga tetuziraba nnyo mukyala tumusiime nti agenda kulukusa mukolo ono abantu bagambe yayaya. And I think for the wave gyogambyeko ey'abayimbi n'abalowooleza mu side ey'abayimbi I think maybe they could be praying because in politics olina okusaba nti side era ereeta omunafu gwosobola okuba mu population. Kati nze nina ndowooza nti wandibanga wali abantu abasaba nti kati omuntu oyo muleeti lwakuba nti much as nti taperforminze naye politics is determined by very few things. One of them is interest. Kati nti yandibanga olina obuzibu naye nakutuukira naga munange nsonyiwa waliwo kino ekyasoba jangu tukole bwe tuti ne bwe tuti ogamba ndowooza mukyala naye nemufuna bubi kamusonyiwe olw'ensonga bweti ne bweti oba olw'okuba nkoledde kino aweeredde omwana wange fees ba aze kulumbe. Waliwo omubaka eteeso region bamulonda olw'okuba yali agweyanya akawunga ku nyimbe. He's in parliament today. Yali agweyanya akawunga nga akyagoya nkugambye bamulonda. He's a big man now. He's a big man naye kyamuwanguza mu kalulu kubanga yali bwe bafiiriddwa ku nsonga ez'ogweya akawunga yakateekamu n'ebirungo era yawangula. Kati kankubuuze ku babaka abali eyo gy'owangaalira nange eno gye mpangaalire baffe namwe tuwangaalira babaka bameka be waawulidde nga batambulira ku manifesto nga esoundinga practical. Abasinga tebalina na manifesto by the way. Kyova olaba ojja ssanga balina zimooto kati nga mu 2016 waliwo abalina mooto ng'egamba zaaki esigirizaaki. That's the motto and the young people will follow that. Nti ebiseera ebisinga kati omuntu ng'oyo abadde agweya akawunga bajja kugamba oyo muntu waffe awamaani. Waliwo n'endowooza egamba nti mwana wa ku kyalo so nti kati kitegeeza nti DJ Senior B ne bw'abazze nga yasinga okuba omugezi naye ng'oli omwana waffe wa ku kyalo waliwo ekiweeyinga oli mutuufu ku bantu. Ekyo nakirabako ku Red Carpet Awards era kino nkibagamba Red Carpet Awards nandibadde nfunye gye bayita eyo landslide win naye nali siri common ku bategesi ne bawa omwana waabwe okukyalo. Kati baali tebayinza leka wa ku kyalo ne bawa Senior B. Audience yali emanyi naye nga abategesi tebantegeera. Kati ndowooza kati that's why it comes to meritocracy. Nti wano tetugifollowinga nti merit gundi mulungi gundi mulungi simwagala naye mugezi mulungi mwogezi mulungi sounds practical ayambye nnyo abantu oba ayamba oba akoze kino oba alina obusobozi obukola kino n'ogamba gundi alina obusobozi obukola kino naye mufere naye ye mufere waffe ye mufere naye ye mufere waffe oba mulimba naye muntu waffe bamuzaala ku kyalo okitegeera oba mulimba waliwo gye nabadde ngenze olunaku lwajjo nensanga abavubuka buli muvubuka alina akacupa ka Uganda Walagi ng'anywa nga bayimba erinnya lya kansala omu gwe sijja kwogerera wano kati neŋŋamba nti abantu bwe bati bwebanga yeno Uganda gye tulimu katono kansala bw'agenda n'atwogera mu kanso onoomunenya akalulu ke yakagula tubanja. Olwaleero ndowooza mu Ntebe tulina bakansala nga babiri abakozesa ofiisi zaabwe okufuna akakisa okugenda ku kyeyo kola okunoonyerezaako nga muntu ali mu mawulire naye nga tulina bakansala abakozesa emikisa gyabwe okubeera mu ofiisi as councillors okufuna ku free visas bagende bafune ku green pastures. Naye nga omuntu akoze ekintu bwe kiti do your research naye nga kiri mu Ntebe wano
kati bwe tuba nga tukyayina abakulembeze ab'endowooza y'ekibogwe ng'eyo nti nze nzize kwesimbawo njagala olumpa nakyempisaawo naye nga kati of course it means these people who voted them are being abandoned. Their interests are not represented in the council, in the division or at the district, depending on where they sent you. They sent you. Kati abantu abakulembeze ng'abo ndowooza challenge tugifunye nnyo. Tulina abakulembeza ebintu ebi-selfish ate ng'oluusi twandibadde nga public interests ze zikulembera ne bwe mba nnina kye njagala kuba nange oluusi mba mpuliranga singa mba nfunye ofiisi ennene nina okuleeta kasisita kange akanzirako kenjagala ennyo nenkaleeta nenkateeka mu ofiisi nga kakola naye nga ofiisi oluusi omulimu oguliwo gwetaaga bachelors degree oba phd oba masters nga tagiina nga ekintu ekyobugunjufu ekyokukola kwe kukima omwana oba okero oba mukasa oba mumbeere ng'ali qualified n'omuleeta n'omuteekaawo kati singa ekyo ekintu tukiteeka mu mutwe nene njogera eriwo eyawulayawulamu mu bantu egenda vaawo naye nga tufokasinga ennyo ku meritocracy n'abavubuka mbasaba tuleme kulonda nnyo ssente era n'ababaka ba parliament tukoze kinene nnyo okubafuula ab'ekibogwe every time you see him you want money. What do you think he will do? Agenda kuwa kyoyagala agenda eri naye agezaako okulaba nti alwanyirira omusaala gwe bagongeze si kulwanirira luguudo lwo kubanga yakusasula ate ne challenge eriwo maybe gyendowooza nti challenge nze nnyo challenge y'okuba nti oluusi tuba divided nnyo mu nsonga z'ebyobufuzi ekitali necessary ne twerabira ebintu ebimu kati ng'oluguudo olubi omukazi bw'aluyitako ng'ali lubuto atuuka mu ddwaliro ng'omwana akooye oluusi n'azaala omwana nga mufu olwo oluguudo terwawulamu ku NRM People Power FDC DP UPC JEMA oba n'omuntu atamanyi byabufuzi tebyawula n'ekirala kasasiro bw'aba ali mu constituency ng'awunya nga mwalonda omukulembeze omubi kasasiro bw'aba awunya tawunyirira ba DP awunyirira mwenna kati ekyo nekitegeeza nti bwe tuba tulonda let's make very very sober decisions n'ekirala kyenandirowoozezza nti kyensembyayo ku ekyo bannayuganda abalina enjogera nsonyiwa ngiyita ey'ekiboofu njogera ey'ekijega nze okulonda nakoowa byantama nalonda nnyo benalonda tebanyambye onalonda nnyo benalonda tebafuna musagendayo it's not a must that the person you vote will go through kisemasi nti buli gwonoolonda yajja oyitamu kati nga bwozze ng'olina gw'oyisaawo wa green gundi ajja kujja nga yayisaawo wa yellow gundi ajje nga yalwana kuyisaawo waki wa red. That's democracy and the biggest number takes the day. Kati ekintu ky'okuba nga tuli divided kintu kibi nnyo. Ebyobufuzi bino tugende tulonde bwe tumala tugende tubonge. Okay. Tugende twebongeko kubanga enkya ebintu oluusi bwe biba ebibi muganda wo muntu munno yagenda okukubira n'agamba waayi wano waliwo ekiriwo leeta application wano waliwo omukisa ogusoma jangu ninawo ku kyokulya wano jangu tuzanye ku mupiira jangu tugendeko tusanyukeko naye nga ekibiina ky'ebyobufuzi tekikuyita nti kugenda kusanyuka. These are just parties. We are human beings. At the end of the day we need each other. Tomorrow nja kulwala nja kuba nkwetaaga ojja kulwala ojja kuba oneetaaga naye nga bino ebintu abaliwo abakadde batugamba UPC yali amaanyi nnyo ne DP mbewulira naye ng'olwaleero oluusi bw'obinoonya birabika ne tebirabika nnyo kati mwabalwana entalo if you are here today and killing each other because those regimes killed. Thank you so much. Bamuyise Mwita Gracious ahimbisibwe Mugabi. Tubadde wano nga tuwayawayamu mpolampola mu bufunze briefly akatalekeka. Andrew Mwenda yagenze mu People Power yafuna gola card. Kitegeeza yegasa ku People Power briefly nga tumaliriza. Kisinziira ku muntu eyabirabye n'engeri kiki yabitegeddemu. Kitegeeza kijoli
Kitegeeza kyeri bannayuganda, kitegeeza kyeri abali people power, banna people power. Nabalabye reaction zaabwe nazirabye ku social media ng'abasinga endowooza yange gye baafunye nga basinga balowooza nga bwe ndowooza. Walowooza otya? First of all, I believe in time. Time is the best judge. Okay. Bw'oba ng'olina ekintu ekikusumbuwa oba omuntu gw'obuusabuusa muwenga obudde bwe businga okubeera omulamuzi asinga okuba omulungi ke kadde. Just give somebody time. Ate n'ekirala omuntu tumulabira ku bikolwa bye si bigambo. Kati naye political elites abantu abamanyi ebyobufuzi mu ngeri ey'enjawulo gw'omuzannyo bagutegedde era nga mbasaba tubikiwakadde abantu bannayuganda bannange mu bbanga eritali ttono tujja kuba tulaba ekigendererwa kya Andrew Mwenda naye nga nsaba tusigale nga tuli bannayuganda ng'oggyeko okuba nti gundi wa nnyindo mpanvu gundi ayina ennene omu muddugavu omu ayogera Lunyankole olulala Lugisu omulala ayogera Luteeso tusigala tuli muntu omu era oluusi bwe tuba tugenze sinaluusi bwe tugenda mu supermarket nga sukaali bagyongedde egula $1 owenda aliamu tebagimuguza $6 naawe osasula $1. So ebitunyiga byebi bwe tuba twogera ku bintu ebitali birungi tukozesa eddoboozi eri bwe tuba tusiima ebikoleddwa nga birungi kyandibadde bete era ne tukozesa eddoboozi ki tuleme kweyawulamu kwerabanga nga balabe tetuli balabe. We are all Ugandans eno nsi ye yaffe kyekyobugaga Katonda kye yatuwa era okuzaalibwa nga ndi Munnayuganda nkyenyumirizaamu nnyo nsaba n'abo abali eyo bakyenyumirizeemu nnyo ebitatambula bulungi tubyogereko nga tetubitaddeemu feeling okwagala oba obukyayi tubyogereko mu ngeri etanyigiriza muntu ebyobufuzi ebyobukyayi tubiveeko okuvumagana okulwana okubanga munno omwagaliza kufa just lwa byabufuzi ndowooza eyo Uganda terina gwejja kwegombesa. Alright. Thank you so much. Nze DJ Senior Bidder Remix Uzadi manyi nga Mngongo yabadde ku kamera awo okuletera ensonga zino. Nakugamba tujja kuba tugenda mu buli ango buli nsonda yonna nga tufefeta information tugikuleetera otegere bulungi ebintu ebitambula. Of course webale ku subscribinga sharinga link. Bino ebintu ebiti tubireeta lumu na lumu because abasinga mwagala fulufiga yavumyani Buchamandi bamugujjeeko cheese ebyo tufe eno bagita sakata vibes buli wamu nga twagala kimu ofunemu okumanyisibwa otegere ebintu nga ebitambula naawe oyambe abalala oba osharinge ne banno by'olina okumanya ebitambula mu ggwanga balinnya bali ddala tusinkane ku episode eddako.